Bagala nnyo yona gye musinzira okubeera nga mugoberera omukutu guno gwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze sigaba Murishidi. Akati kakati waliwo Nansi omusajja yagenze maaso n'okubeera nga akaka omukazi ali olubuto akaboozi. Ayita ku nnamba ezijja wansi kujjanjaba abalwadde ba ulcers, pressure, sukaali, omugejja, amannya agali bibuuka n'abasajja akusajja ekiseke tebitambula bulungi. Daliasi olekiziza amyaka 38 ejobukuru ononno anga Nansi au kudwaliro eria mpulo health center 4 kati mumbera bweti edwaliro lineno alisangwa saidize iyo eruchiga kati eruchiga eno ye wali echale chimanyikidwa anga ra muchuchu. Kati ono, amunange yegenze maso n'okubeera nga akola ebyambyone ku Elizabeth Olishaba. Ono, bambi muwala muto, myaka 20, era nga mukazi wattu, mutuuze saidi zeyo, ikashambya maya. Kati, yagenze maso n'okubeera nga agenda mu ddwaliro, nga ayagala bakebere embeera olubuto lwe mwe luli. Ono, olubuto olubadde lwezaako emyezi 8. Asobodde okuwulira nga teyeefiiringa bulungi. Kati mu kutuuka mu ddwaliro, eno gye bagende ne maaso n'okubeera nga bamugamba agenda wali mu kasenge, ali ogende maaso n'okubeera nga tusikaninga tulabe ekigenda mu maaso. Kati anyumya agamba nti mu kuyingira akasenge, omusawo ono Dalias yamugambye jjamu engoye ate tulabe ekigenda mu maaso. Munanga wakati mukwesa bukulula okujjamu engoye ajukira waneno oni abadde amukolako Nansi musajja yasobodde okubeera nga afuna amaddu era wano nafuna ekirowoozo ekikyamu okakkana nga akutte ekintu kye n'ayagala kizannye n'omuntu atayagala kuzannya nakyo. Kale bwatyo yagenze maaso n'okubeera nga bambi akozesa omukyala ono. Mukyala ono era olwamaliriza buli kimu n'asobola okuba nga agenda ku bakulu abakulira eddwaliro lino eno n'awaayo ensonga ze okakkana nga poliisi byonna ebiyingiddemu. Ono bagenze maaso n'okubeera nga bamuggyako omusaayi balabe oba tebamusiize bulwadde oba tafunye bulwadde ate n'omusawo oba Nansi ne bagenda maaso nayo n'okuba nga bamukebera balabe oba abadde tagenderedde kusiika mukyala ono abulwadde. Kale omwogezi wa poliisi mu bitundu byeyo ekigezi amanyikiddwa nga Eri Matte amunanga yagenze maaso n'okuba nga ategeeza nti ono mukwate. Bagenze maaso n'okubeera nga bamukwata ate asobole okubeera nga annyonnyola yatandika ddi okukwata abakyala abali embuto ate era kino akikoze kumala bbanga ki. Gwani akwata omukazi nga olubuto siguwalumuwa. Woba wajja ku ddwaliro kukola, wajja n'okukola ebisingakaawo, oba wajja kukola bikukwatako. Kale, bena bana abalina okubeera nga abinnyonnyola naye nga kibi nnyo kibi ddala. So, mu mbeera bw'etyo, era nnyongera okukubiriza abasajja mwenna. Bonnange oba ofunyeyo akadde naddala kati omukazi wuyo olubuto myezi 7-8. Usofuna akadde n'ogendako ne mukyala wo mu ddwaliro. Mulekerawo okuleka abakyala okugenda bokka mu malwaliro. Mukazi wattu n'atambuza ebigere n'agenda mu ddwaliro n'akomawo omusana ne gumwakako. Naye nga si nti omwana gw'agenda ozzaala we yekka. Naye nawe yamumuteekamu nga wo. So, mwongere okufaayo mubeererewo bakyala bammwe nga temubalekerera kugenda nga mu malwaliro bokka. Wabula namu mubere ko mukyala kimuwesa nnyo okulaba nga gwe taata w'omwana ofaayo newankubadde sometimes tubeera tukula naye era nkubuulira kya buvunaanyizibwa okufisaayo akadde okubeererawo munno okitegeera. Kale by'ebyo nze sigaba Murishidi.